Ntise buti kidekelezi ya katolika Mugwanga walifanyo lukufuna maulile kufa kwa Dr. Sipra Nzito Lwanga abadde saba sumbewe saze kule ya Kampala maulile gana agawa wazawa na Uganda na wakatulicha amatu gatansi okusasa na kusawa sato ezo kumacha kasidwa chansale saze kule ya Kampala Reverend Father Pius Malisa Ntumbwe kulotike rubaga okubika kuna akole deku office zesa zekulu eliba na maulile abadde wakedo genda okumanya nteekateeka z'okusaba kwa Pasiko na kuolenja nga bwe zigenda okutambula. Omukama amuyise ku makya ga leero. Yasangiddwa ku makya saba nga ssatu. Omukama amaze omutwala. Tumukwasa Omukama nga mulamuze. Ekiro namuweereza message waliwo omuntu era yafudde n'emirundi mingi bwe muweereza message agiddamu mangu. This time teyagizeemu. Nenebuza lwaki tazeemu message y'okufa nenga manja kukeerayo ndabe kikyekiriwe. Amawulire g'okufa kwe gajjidde ngo ebyamawulire musaze kule ly'e Kampala Reverend Father Nicholas Mulumba amaze okuwulira bannamawulire enteekateeka zonna ez'okusaba kwa Pasiko olunaku olw'enkya nga bwe zigenda okutambula. Enkya entereeza tezigenda kwawukana nnyo na misa ngo ezibadde zisomwa bulijjo. Wano kathedro entereeza yeri nti tujabya ne misa kusaba ya kwenye na kusawa mbili ate kusawa nya wakendo kwela misa iye mikolo kujia kwela ne misa indala mwipo ili nja ulo kuina oratories mwipo wibia lehi sabidu wamu wano kukiruwaga ila mise zuzikia kubeira yu kudonji nyo unogo tuuse wano kathidro mwute unogo tuukidemu baasha ya sabaja kwa kugaidinga ina mbifebio ila misa jazina abeira tusaba ila abantu wana habana jia okusinziza wano kulutiko Elubaga okugoberera amateeka gonna nga itunga wetu wali tugagoberera mu biseera bino eby'okutendereza. Tubasaba naddala abaana obutabaleta mu kereziya amateeka tegannaba kutukkiriza kubanga tusomera wamu n'abaana. Okufa kwa Ssaabasumba kujjidde mu kiseera ng'essaza lya Masaka kirijja lifiirwe eyali omusumba wa Leya Omula Yohana Batista Kaggwa yafa ekirwadde kya COVID-19 okusinziira kwa lipoota z'abasawo. Ono yazikibwa ku seminale y'e Bukalasa mu disitulikiti y'e Kalungu ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa Gatonnya ku mikolo egyakulemberwamu ssentebe w'olukiiko lwa Episkopi mu ggwanga omusumba Anthony Zuwa era nga y'asumba essaza lya Kiyinda Mityana. David Ssekayombya yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.